Bobby yamuchiawa. Touch ina interest yoba. I don't know. Atakete umugamba abantu mbu muri bakabi attends the master. I'm in control of everything in the world. My young bro is gone and the others are gone. Flamingo aliatia. They can't fight this. Humans are coming for me. All of them are dead. All of them are dead. What about? They're coming on March. All of them will be dead. All of them. All of them. I'm going to live for 19 years. What? 9 years. Myself. Because I'm special. What is your name? Master. You're the original master. The pilot himself. So you said where is Bobby Wine? Master, you said where is Bobby Wine? Umugamba abantu mbu muri bakabi attends the master. I'm in control of everything in the world. My young bro is gone and the others are gone. Flamingo aliatia. They can't fight this. Humans are coming for me. All of them are dead. All of them are dead. What They're about? coming on March. All of them will be dead. All of them. All of them. I'm going to live for 19 years. What? 9 years. Myself. Because I'm special. What is your name? Master. You're the original master. The pilot himself. So you said where is Bobby Wine? Master, you said. Obutambi obwo bwenkulaze bwa muyimbi amanyikiddwa nga Master Parrot ne interview emu gye bajje ku maama wa Master Parrot n'akola statement abantu gye basinze okubeera nga bateekako essira nti Bobby Wine ffe yatwerabira. Wenjogera kati nga ne Bobby Wine ye kennyini n'abantu be bennyini tamanyi wa gye bali oba tamanyi n'ennyumba ye yennyini oba ngambe ki ekisinga okubeera ekitono. Muntu ku accessinga toyi yewe kubanga toyi yewa mutu wetaaga kasumuluzo tuwetaaga kito wetaaga permission tibanange sabagenda ku manju ne toyi yewe tasobola gi accessinga kati atolugga omuntu yeke nyine alemeddwa okubeera nga yeerabirira kubanga ali kudduka atolugga omuntu. Statement eyo bantu bangi bagitekinze oba bagifunye interest ya mama gyayogedde nti ffe Bobby Wine yatwerabira naye nga saawa zino ne Bobby Wine yennyini asobola okwerabira n'okwambala twamuwulirako ku interview mu ng'agamba talinakyusa ngoye okumala ennaku eziwerako kati yeke nyini aganye yeremeddwa okubeera nga yeerabirira okujja okufuna eddembe asobola okubeera nga ayambala kyayagala ate olwo ekituufu kiri nti Master Parrot musajja wattu addiction y'ebiragalalagala yamuggyako tannagwa ddalu abantu abamu bamubika nako nzijukira bamubikako naye nga omusajja wattu akyali mulamu however akyali mu kulwanagana na nsonga ya biragalalagala nga ebyali bitutte cute kaye musajja wattu n'asimbayo ekitooke mu ntaana nga ebyali bitutte Josted musajja wattu olunaku olw'eggulu yakoze concert n'ejjuza nga ebyali bituttaani bangi nnyo abali bagenze Jackie Chandiru ffenna twamula mukazi wattu yasimbayo ekitooke mu ntaana nga ebyali bitutte Fiye mukazi wattu naye yasimbayo ekitooke mu ntaana ne Master Parrot akyasobola okuddenga just if nga waliyo abantu avuddeyo okubeera nga bamuteekako essira asobola okubeera nga alabirirwa ajjanjabe asobola okubeera nga ava ku nsonga y'ebiragalalagala soka olize ku mboozi gye banyumizaamuko ne maama we wano ku SMX Media kankusaba subscribing ongenda ku notification bell tojja kubera nga missing updates naddanga zino still wano ku SMX Media nkujjukiza muzeeyi waswa akugamba yakumira kyoto ekizibu kyonna nsonga ya mukwano nsonga ya ttaka nsonga yagenda bweru visa passport yakumira kyoto mukubireko ko enamba y'essimu ebisigadde obimulekere. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda. Omulongo waswanga mu Luutanso zaakusabye okkalire kubanga Zebbulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye. Amaka gakulemye, emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye. Omulongo
waswayi mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mube butoola n'omuluuta nsozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto.